bonaba baddebeka katika kulinya Bobi Wine batunulire nange yaganirawo nze ichuli kuva dewa na gana nengamba tetusobola kuwa muntu nga Bobi Wine bwa president buli muntu nangamba wegendereze kati batuuka mu reality. Have you seen that nti okubeba kwata Bobi Yanga Philip Bobi Yanga tebiriwo buli omu akola bibye byakyuka momentum yakka bakukwata lulwo no bakutwala ne basiba Bobi Yanga abaluwa lwebade bamukwata Philip Bobi Yanga kati momentum gigenderere ku internet olabe bameka abanupu totunula kubalala tunula kuba nupu bokka abali mugamba Philip Bobi Yanga tebakyabiriko embaga z'abamalamu amaanyi okwechanga okwetaliyo amasape ne kamera gobuli kaseera abantu nabo ne badda ku TikTok ya ba nupre chiguo mu kifo ky'omuntu okudda ku bya Bobi Yanga babeera ku miki simu zifane nga besekera subhanallah continue nga bagula data bava ku bya Bobi Yanga machete ba politician bali ya nyama supu buchayi busuti use a fool to go where you want to go musange munyumize emboze ezimunyumira sabe ningenda muta sabe ningenda mukwata jeke sabe ningenda mukuba mulaba musune asanyukirire akulonde oyingire musala gwa bukadda 35 yadde yalonde sikula atunde nyanya alinde okubba akasimu yegaye tikumsali yeko makola saladi zimufukire saladi.